Jebuvuddeko, gavumenti ng'eyita mu kibiina ekiri mu buyinza ki NRM. Yasuubiza bannayuganda nga bw'egenda okuteekawo ensawo enaayamba okulwanyisa obwavu, naddala nga kitandikira ku miruka. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rapheal Magyezi ategeeza nti bamaze okusindika ssente ku miruka 928. Obuwumbi 24 bwe bwasindikiddwa era nga buli muluka gwafunye obukadde 25 ku ezo 10 ze balina okufuna. Ku miruka omutwalo gumu 594, emiruka 928 already zifunye ssente ezo, nga zifunye miliyoni 25 ez'omwaka guno gw'ebyensimbi. Twabasuubiza miliyoni 10. Unategeeza nti mwezi guno we gunaggweerako ng'emiruka gyonna gifunye ssente ate nga zimaze okutuuka ku bantu abalina okuzifuna. Tulina okulaba nti by omwezi guno nga gugwako buli muluka gufunye essente zaagwo, ate tulina okuyambako emiruka mu kusomesa abakulembeze b'emiruka, mu kusomesa amaka ago agagenda kufuna ku ssente ezo. Enkuba yiye etandise okutonya mu bitundu ebimu, so tetwagala ate tubawe ssente mwezi ogw'okutaano ogw'omukaaga nga sizoni ebyobulimi olwedde eyise. Ssente weziri? Minisita agamba nti ssente zino si za buli muntu azaagala, wabula bamufuna mpola be balina okuzifuna. Tunoonya amaka ago ge tugamba agali mu kukolera okulya kwokka. Kitegeeza ki? Bye balima, bye balunda, bye bakola, essente tezibamala oba bye bafuna tebibamala okuliisa famire. Ago ge maka ge tugamba ge galina okufuna ku ssente za parish modu. Alabudde be kikwatako ku miruka ntebageza ne babiteekamu ebyobufuzi. Sandi agadde kulirayo nti omuntu bamumye ssente kubanga wa kibiina kiri oba kiri takiwagira, ebyo tubireke. Tuli mu kukolera bonna abannayuganda. Kyokka abalina okufuna ssente za Parish Development Model, waliwo emitendera gye balina okugoberera okusobola okuzifuna. Nga mwe muli okulonda abakulembeze ba sako y'omuluka, mwe muli okulaba nti baggulawo akawunti mu banka, mwe muli okulaba nti erinnya limuwayo mu banka ng'erya sako ligenderera ku mannya ge tumanyi mu ministry ag'emiruka gye twatongoza. Okulaba nti kwagenda kufuna essente tukumanyi, olina national identity card oba endangamuntu, olina essimu yo, ekyaman wo wa LOC naye akuteredeko stamp ye, so that tuleme kumala gawa ssente. Ono abadde asisinkanye bakkaawo ne batawunukiraku ab'ebibuga ne munisipaali wano mu Kampala. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.